tata, mwana wa daddy. Wane emirundi mingi bw'obuuza bannayuganda muyimbi ki asinga obugagga mu Africa. Abasinga ebirozo biddukira ku basajja nga ba Econ, Wizkid, Davido, Bana Boy, Tubaba, Rudy Boy, Bobby Wine, Timaya, mpozi n'abamu okuddukira ku Diamond Platinum. Naye muganda wange, obadde omanyi omuyimbi asinga obugagga mu Africa. Kakati abadde asagasaga nankusaba tuula. Nze nyumia gw'ogugwa okuwuliriza. Omuyimbi asinga obugagga ku Ssemazinga w'omuddugavu of Africa simulala ye Yusu Ndo. Amannya ge mu bujjuvu ye Yusu Majugwene Ndo, musajja mu Senegal. Muyimbi, muwandiisi wa nnyimba, munnabyabufuzi, ate era mu kaseera ke kamu businessman ne firimu azizannya. Alina emyaka 61, yazaalibwa nga lumu omwezi ogw'ekkumi, omwaka 1959. Era mu mwaka gwa 2014, aba Rolling Stone magazine baamwogerako ng'omuyimbi asinga obwatiikirivu mu Senegal n'ebitundu bya Africa eby'enjawulo. Nakugambye munnabyabufuzi, era yaliko minisita w'ebyobulambuzi wakati wa 2012 ne 2013. Era musajja eyomu nagambye nti muzannyi wa firimu. Yali mu firimu eya Return of Gory eya 2007 n'eya Yusu Ndo I Bring What I Love eya 2008. Ezaalagwa ensi yonna ne ziwangula engule ku lwakuba ye. Era muntu yomu yakuzannyiranga Olada Ekuwino mu firimu eya Amazing Grace eya 2006. Nzaalo ye Daka mu Senegal. Yatandika okuyimba ebyalaali ng'alina emyaka 12. Ng'ayimba ne mu bandi ezaali ezisinga amaanyi e Senegal okuli eya Star Band kw'oteeka eya Spadaimono. Yaggulawo recording studio eyiye ku bubwe mu 1991. N'atandika record label eyiye ku bubwe gye yatuuma Jololi mu 1995. Naye muganda wange, gwe njogerako omutegeera, ye yawandiika n'okuyimba oluyimba olwakozesebwa mu mpaka za FIFA World Cup eza 1998 ng'ali ne Axel Red. Yatambula ensi yonna okumala emyaka egisuba mu 3, n'awangula engule ensajja okwali ne Grammy Awards. Yatandikawo olupapula lw'amawulire muyimbi. Olupapula lw'amawulire olumu ku ezo ezisinga e Senegal. Alina radio eyiye eya RFM. Alina TV eyiye, ono si mutono. Mu mwaka 2012 yavaayo okwesimbawo ku bwa president kyokka ne bamugyamu. N'awagira owodde oluvuganya gavumenti Makeisal n'awangula. Abadde nominated mu ngule ensajja 22. Alina album 39. Alina kolabo 12. Kakati muganda wange, ntuuse wenkanyukira. Omuyimbi asinga obugagga mu Africa yonna, Yusu Majugwene Ndo, azitowa obukadde bwa dola eza America 145. Muza Uganda azitowa obuwumbi 515 n'obukadde 42. Kino kitegeeza ki? Kitegeeza nti omusajja ono akola embalirira ya Kampala n'agattako ne Wakiso ya mwaka mulamba.